Jino je mikwano. Pima mu mikwano jo. Olondemu ani alina okuba mukwano gwo. Banka y'ebyamabyo gwe kennyini gw'alina okukuuma ebisumuluzo byayo. Oba nnyoko eyakuzaala. Mukwano gwo oboyo gw'oyita mukwano gwo asobola okukuuma banka y'ebyamabyo ng'era amanyi akuuma ebyama bya mukwano gwe. Bano baliko ab'emikwano. Twekisize yaddawa Kurombi Ani Musobya. Aji omulwadde aji yakusinga akawuka. Olina sirimu. Spira olina sirimu ekyo nkiddamu. Spira olina sirimu. Tuveeko tutwesibaako. Tuweefuula nti oli mulamu ngaffe. Tyra nkiddamu ogusembayo mweno video. Olina sirimu. Togenda kijjako. Tyra, I can't swear on my dead mom. My kids. Tyra, nze nakuweereza ewa Dr. Namanya. Meldme, okukebera. Nakujanjaba. Tyra, teweegaana olina akawuka ka sirimu. Tochegaana. So togenda kulowooza mbu ogenda katusaako. You get away with it. No, you have it. Tekigenda. Not all glitters is gold. Echifuro omuntu w'omuwendo. Sinyambala, sindabika. Si lulimi lwayogera. Naye ekyo ekimuva mu brain, ngambo obwongo. Kyekimufuula kikyali. Gwe tewegomba erimizaaya. Wamma omwana wa Alice Nakakande. Genda mu maaso. Kurombi Ani Musobya. Kita aina abasajja abo abamuzinanga nga ndaba abo. Onyango. Kasirye Gwanga nekisajja kya bukedde ekya kamera omukwasi wa kamera ogamba Masembe Masembe nga azina liita nga n'obusente obwavudde mu pijama pate atwala Onyango yazina liita laliita kagwa Onyango Gareth nze siwayiriza ekisajja kyamuzinira emabega mu motoka yange Masembe yazina liita mu motoka yange mabega tukwata liita tumutwala ewa anko wa Angela anko oyo mumanyi Kasirye Gwanga ngazina era nga Kasirye Gwanga oyo mumulabira omumwobo obuswiri yali azina yazina liita mukwano gwo asobola okubeera ng'alinga omu ku bano oba mukwano gwo asobola okweka ebisumuluzo by'ekyama kyo. Bano baliko ab'emikwano. Osobola okukeera ku makya nga oyo gw'oyita mukwano gwo nfanfeewo gw'owazza mu kyama n'omubuulira ekikuluma nti muganda wange nina ejjute lyankwata kabina. Muganda wange nina ABCD. Okimanyi nti nina diru jengoba. Omuntu oyo n'agenda n'abeera ensulo y'amazigago. Kubanga bano bombi buli muntu alasizza ebyama bya mukwano gwe. Nga mu butuufu babyeruulira oba baali bonna nga bakola ebintu byabwe. Y'ensonga lwaki mbuuzizza Ani Musobya ono ayogedde n'olina ayogera. Nze nno Eddie Mizaaya nga sinnaba kubabuulira Ani Musobya njagala mbategeeze abantu bonna mu nsi abantu abasinga okubaleetera amaziga yoyo gw'ayita mukwano gwe gw'atuuza mu mmotoka ye era nga bano oluusi nga mwambala n'olugoye lumu oba musula mu nnyumba emu yoyo gwe weesiga n'omutwala ku mulimu gy'okola
neba muwo mulimu era yoyo gowesiga gowayamba okufuna visa n'omutwala mu nsi mwoli yoyo gowesiga gowawa capital yeje mu mbeere embi era yoyo gowesiga n'omuteeka mu kizimbe kyo oba mu nnyumba yo yoyo gowesiga n'omulekera abaana bo oba akuddukanyiza ebizinensi zo omuli okugula ettaka n'ebirala yakukaabya amaziga kizibu nnyo omuntu ow'ebbali atamanyi edimizaya okubeerako kyanjogerako okubeerako embeera endeetera amaziga gyantuusaako kuba batammanyi omuntu ammanyi yajja okugenda eri third party amubuulire ABCD omuntu oyo naye atambuza bye bamubuulidde edimizaya mbeere ng'olwo nfuuse ekipapula edimizaya emyaka gye mmaze temuwulirangako ku kintu kyonna kye boogera ku edimizaya ng'oggyeeko bano nti musiwuufu munnakyalo simanya ayina amaalo simanya anywa obuugi ali akawunga e Bulaaya simanya aliroko tewali kirala kye mwali muwulidde nga banjogerako kubanga emikwano gyange nkozesa akasengejja k'amaanyi okufuula omuntu nti mukwano gwange nange nnina emikwano naye yooyo asobola okumanya ABCD ya edimizaaya n'agisirikira nga nze bwe mmanyi ebintu by'abantu bye nsirikidde wadde nga tusobola okukyankalana n'omuntu oyo n'embeerako w'enkoma wabeerawo bye ssiyinza kwogera mu public kuba oli abeera yakwesiga n'akubuulira ekyama kye bwe mubureekinga beerako w'okoma twekisize abeere mu mutima gwo ennaku ezo mwalaba omwana omuwala yali mu interview ne SB4 omuvubuka amuyita SB4 omuwala n'agamba nti boyfriend we yamugamba agende asale ebisumuluzo abbe ebisumuluzo abimuleetere babisalemu kopi omuvubuka ono agende wa maama w'omuwala nga beebase babbe buli kimu oba sinakindi maama bamutte olabye omwana w'omuntu gwe baali bayiseemu batte nnyina bamubbeko ebyobugagga ebintu ebyo byolaba bye batubbako amamotoka ebyapa by'ettaka bizinensi bazikoze batya omuntu akuli close y'aba akikubbyeko in actual sense ajja wano n'akwesesezaako n'agenda n'afuna bannyugunya n'ababuulira nti omusajja ava mu banka ava kujja million 25 oba oliawo ababbi nga bazze nti twagala million 25 neweebuuza n'ababuulidde wa mu banka omu banka tamanyi wensula nkozi mukwano gwo gwennyini agenda okukuguza ettaka agenda okukuguza emmotoka oba ng'ogenze naye ne mwewola sente za bizinesi akumanyi yakuleetera ebizibu omusajja gwe bayita medisentongo M5 munnamityana munnange era yaliko boosi wange eva boosi omusajja eyamulumiriza mu kkomera ng'akubye green hard eyali bawa bad black yali mukwano gw'enfanfe nga bambala empale emu yamugulira n'emmotoka ku ssente ze ziyakuba basula mu nnyumba emu n'abawala bakwana be bamu yes omusajja oyo yoyo gwe mwalaba mwannyina w'omukyalo omuyimbi gwe bayita Queen Fatija kaakati wenjogerera
ye muko wa honarebo Nsereko. Oyo omvubuka ye yalumiriza medicine ono nenga bali basula mu nyumba eji mukwano go ya akutta Badi Black bangali ya savinge mu Eruzira abamulumirizanga bebo be yawasenteze nabateeka mayumba nabagulira emyenge nabatambuza ne bagenda nabakola zi picnic akumanyi Gugenzi na yoku gula choguze ya kuletele mitawana. Omusajja kubaita SK Mbuga. Okumusiba, omuku watile yumba walabu. Nima mulete Sweden. Omuntu ya musiba, yali mukwano gwe. Mfamfe. Obo chuhulira. Bamuita Kimu Swaga. Oyo baba Bad Black akati tata omwana Bad Black nga yamugulira ne motoka namuwa kapito namuterako ne nyumba namusabira visa ogenda mu America namuwako julizi namuyitamu ne bamusibira mu Buwarabu lwaki mbabulidde ebintu ebyo nti bano bombi bemanyi nga bemuwulidde ebyama byabwe Na hizo musango ngusalira lita kagua. Nze ndi timu lita kagua. Chukumi kuchukumi. Duachi nsalira lita kagua musango. Atenga noono. Na yayo gede vyayo gede. Chiri ya chinto chimu. Ndi kubantua wabili kubela kaba aswara. Lita kagua lekichara. Lekichari inga mu university. Ungereza. Lita kagua. Yasome ebitabo okubula okubimalayo. Era singa yasome ekintu kimu singa kati doctor oba professor neri takagwa ina degree 3 ne diploma 2 rita kagwa aina abakozi bakozesa abawera ekikumi oba basuka ekikumi kuba ina agency labirira abakadde na nokwera bwaita basweep ngabo laba state council abera mu state council Aina abantu bakolera obulango obuli signed. Ekitegeeza lita kagwa aina image to protect. Omuntu ng'olina image to protect. Tebasobola kusanga ng'olwanagana ne Bad Black ataina kyaswala. Kati y'ensonga lwaki omusango ngusalidde lita kagwa. Rita kagwa luwa abantu ya musanga nga ayombagana nabo ensine eta munenya. Bwe sanga rita kagwa nga alwanagana ne Edi. Bagamba bali mu kirasi yemu. Ne basanga Edi Mizaya. Nga nwanagana na emu sirichi. Nze njo kuswala. Kuba bebuuza kumwe na cheki bagatta. Oli munywa shisha gotonywa shisha. Oli mutamivu. Oli muzadde. Oli spamu dona. Nga tewali kitugatta nja kuba nswadde. Bwe bansanga nga nwanagana naye musirichi. Kati leeta kagwa bwe bamusanga nga alwanagana awanyisiganya ebigambo ne mukwano gwe ono. Omusango ngusalira leeta kagwa. Era leeta kagwa nkwegayiridde wanswaziza oba wanswaza. Njagala gwe munnayuganda omanye. Rita kagwe chikala womusalira omusango. Nti waliwo omuntu ayagala okuyimukirako abantu bamumanyi. Ate igwe n'oto kimanya naye nga toli mukazi muyigirize okubula okumalayo ebitabo. Kitegeeza Rita obeera sello ku grade y'emu nono mission ye yoneguka. Ekitufu kye ki? Rita chani badi cha kusirika. Obo chitegeera. Ekintu kino kiri ngecho gama nti omulalu asikasuka amayinja kubye jinja. Nebo ronde jinja. Mwenda mujja kuba balalu. Omulalu wa kuna mira. Na ino jamu empale. Gojo kuswara. Muntegede. Rita. Siye gwe.
mkwano kwa Edi Mizaya. Era nkwega irid. Njaka lori rita. Akademia. Njaka lori rita inaba kozi bawa kozi sa. Njaka lori rita rekichara. Mama wabana. Sagara rita. Ayomba ganambu simanyi ne bad black na masoro. Baranga bad black ku mazali waga kupata ya mazali waga Mwami Muhoozi. Ni wamulanga banange serebu wafe bad black na masoro. Na atulika na aseka na jaku stajinga musanyufu. Omuntu atasobola na kuwa uranti baamvumie. Ne nkusanga nga toru anagana na ye. Oboswara. Rita kagwa. Echo kulangiro mchalo ono nti aina sirimu. Guwa mula giri le wamu sauba muja anjave. Ngoli ya kubuli le chamaji. Eyo nsobi. Wandile soli na akulira kwa krapi ena. Gwecho nocha sirikira. Nga akademia. Noto mula angira. Kubange chama gochi manyu. Omwana omuto bobera ngo omusitudde ogenda kupati okubye suti oba gomesiyo omwana nakuroogera oba nakufukira oba nakupamira oba nakuddukanira tosobola kukwata mwana oyo n'omukasukeeri kulokuba akupamidde wabula omuteeka bulungi nnyo wansi nowerongoosa engoye n'ozikyusa. Rita kagwa kyembadde musuubiramu abantu nga bwe bati abakwate nga babebi. Kuwanga bebi abatategeera. Achamuka. Bamuise ku Facebook walaba kulika abantu. Naga. Nerito bade ku TV. Makuchaziza ku TV. Interviews ozikozi. Tocha achamuka. Yensongo blati nsalira Rita kagwa. Omusango. Ono yomu chalo omulala. Ya wangudi. Kuwanga. Ya yombye ni akademia. Bawansi ganze bigamana akademia. Edi Mezaya. Rita kagwa chikuli. Never give up. Mezaya. Yona M. Omuntu omulaba kukulo. Ngayevuga. No mwegomba. Onyumirwa nebya yogera. Kumbeje ya fate wali wangu. Wali mubu wovu nebiko. Era wakunyumiza. Oyungula na maziga. Zendabira kumeza ya. Aya kubwa dunia. Kati alianga kabona. Tiesenu. Yaburu wangana wokuzula. Kasiba na jizula. Ensi alie mukuba. Kati avimba. Kwebi ulabanga ebya manyi. Katonda birabanga noti. Toka bagweta mwamanyi. Katonda wali anajusa embera yo. Munange ngoyagalo kubo amanyi. Never give up. Bola nyona amanyi. Never give up. Mula mwalali. Never give up. Never give up. Ngoyagalo kubanga meza ya. Never give up. Bola nyona amanyi. Never give up. Ojaku wangule seno. Never give up. Never give up. Enaku ngayaluma nyo meza ya. Ngaburi wagenda. Kamuseza ruti kama umbwa. Tealaba kutata. Inaku ya muyo kachari. Ya sigala ne mama. Ngapa ni mweba jafizi. Ya zamba ngebi papula. Ngaloza mwali sule mpia. Nganefana na ye. Kumutunulira no sememe. Wali mumbele mbi. Loza kumeza ya. Ikatunda wa manyi. Ya juna mesaya. Nebobo njirira kovengo shana na kwetanga katona. Banga mesaya. Ya kumana atasiva zikweya. Ya soma kona vana babazungu. Omukisa gwajja ngalibwe mpungu. Pietu tasovola tuvirekere mungu. Auwe wavolu gendo lutu. Ya galo kubo wa manyi. Never give up. Bola nyona manyi. Never give up. Uja kumula mwalali. Never give up. Never give up. Ngoyagalo kubanga meza ya. Never give up. Bola nyona manyi.
never give up. Oja kuwangule nsendo. Never give up. Never, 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 never give up. Mezaia ya tundanga busidi mubifuru Nanonya chakulia nechibula Olenda vikaye nebafuma Katonda yekaye ya sasira Enyumba ya pangisanga kumisatu Gali no mugenzi weatherman Abe machindye mu Amazoni bamujulira Ebi kune mese vyaba chijanya basulanga nabyo Ebi kuna nebi engere vya muyo kabutaba ya lajana Na ye mama ya muzaula Galwana nyera funo tulo Justin na chigute deni maka Meza ya kwebaza Kasule kodi fule emitiana Bambi webali Alice na kakande Meza ya kuwana Watu na ngobuji kukuongo ya galave burunji The first blogger edu meza ya tamumanyi uzwa Rita Kagwa Ono yega ye ya tandiko wa buloge Uganda Atalimu wazungwa nyumirwa Nerite toka lifumba Gweba sekanga, gweba fumanga Kati ingini ya Uyaka loku mwame Never give up Bola nyona manyi Never give up Uyaka mula mwalari Never give up Never, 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 never give up Uyaka loku wanga meza ya Never give up Bola nyona manyi Never give up Uyaka wangule nsendo Never, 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 never give up. Never, never, never give up. Never, never, never give up. Bambi, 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 never give up. Bambi. Never, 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 never give up. Never give up. Never give up. Never give up. Never, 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 never give up.